yo okutusa je koma kubisale bitono ddala we wandise ngoita kuna baganda banga balunji mbanjulira Tauba Islamic Online School abafudeyo kokwanguyize ebyensoma nga bakuletedde courses zino wammanga Quran yasarunan Quran esola kuva ku ntandikwa yayo okutusa je koma kubisale bitono ddala we wandise ngoita kuna namba eno wammanga 0755 70 21 09 tegateko tuige dini ya fe Tauba Islamic Online School. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين baganda bange assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bane mbalamu sizanyo amanyaga ibampita mzee taha kakande kaka santi banja banatu kwake kifana nchino batujukira bulungi era batumanyi kwiseko mu kitundu kine kye nakaseke ewa mwanyina fono ne abana bafe bano mwanyina fono na mwandu yafirwa muganda wafe bamuyitanga Ismaila Ismaila yali mu kikula kyennyini ngabola bo mukyalo ono n'omwana wa foyo Allah tabaraka wa taala yamujulula ne endwadde ezimanyiddwa ezitera okulumbagana emibiri gy'abannaffe abo kale no Ismaila bw'amala okufa Allah ng'amututte olw'obulwadde obwaleetebwa embeera yaabwe kyavirako mukyalo ono okubeera ng'asigaza famire y'abantu basatu naye nga wakuna baina okulabirira mumanyi bulungi nnyo embeera eziyitwa mubannaffe Allah baabeera agerera embeera efaanana bw'etyo olwaleero ekituleese gye muli abooluganda ti Ismaila bw'amala okufa yaleka akayumba kano tekannaba kugwa kubeera nga kazimbibwa mwe yali ayina okulabiririra abantu be n'abeera ng'abantu be mu kiseera kino basula mu nnyumba eno gye mulaba wano enfunda bw'eti era eri mu mbeera efaanana bw'eti kale nno ffe twasalawo okubeera endabirwamu ebalaga baganda bammwe abasiraamu ne bannyinamu abasiraamu abali mu mbeera ebanyigiriza era nga beetaaga okuyambwako n'olwekyo tusaba nga bwe twakola ku nnyumba ya imaamu waffe emabegakaawo nga bwe mujjukira buli musiraamu yenna anaatuukwako ekifaananyi kino n'embeera y'abantu baffe bano insha allahu taala abeere nga akwatako ekyo allah kye yamuwako obusobozi abeere nga akiweereza kisobola okubeera nga tumaliriza ennyumba eno abantu baffe bano babeere nga bava mu mbeera gye basulamu eno ey'obunyigirivu babeere nga bafuna tukusuubidde okubeera ng'otukontakitinga insha allahu taala bwe kibeera ng'olina ekitono ky'osobola okubeera ng'okiweereza ekkubo lyangu nnyo tukusuubidde okubeera ng'okisa ku nnamba z'amasimu zino wammanga ennamba esooka ya Airtel eri 0756522070 ennamba eyo ereeta amannya ga Fatima n'abaweesi ngiddamu 0756522070 ennamba eyokubiri ya Airtel eri 0771 86 94 ereeta amannya ga kasujja paha insha allahu taala nakola ntya nga mukaseera akakanyigo masjidi temala nga mukaseera akabantu abangi nga emakka madiina muharamu ezebbiri emakka n'emadiina kubanga omujjuzo guba mungi watu enna bwenza kikolamu n'okkirizibwa era bwebanga ogenza emakka nobanga osaala oba emadiina totegana kuteekayo mukono ng'oyimiriza abantu bakuyita mu maaso ye kati kitegeeza tojja kusaala kubanga ojja kubeera okulaba okozi bwoti olw'omujjuzo oba kuyinza okuba muli waka ng'olengera omwana agenda kubyokya naye ng'okwetoolola emabega waasaala aba ajja kuba amaze okujja ng'olina okumuyita mu maaso inda darura singa wabaawo obwetaavu tumuyitamu ng'okutaasa obulamu bw'omuntu ngata okwetolola kiwanvu kati katulabe hadith eziri mulyango guno inshallah taala bismillahi rrahmani rrahim an abi yuhaim babu lmurur ba qala almusannifu rahimahullah babu lmururi baina yaday lmusalli
عن أبي جهيم بن الحارث بن الصمة الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر لا أدري، قال 40 يوما أو شهرا أو سنة. دم حليم. عن أبي جهيم ابن الحارث ابن الصمة الأنصاري. عن أبي جهيم ابن الحارث ابن الصمة الأنصاري رضي الله عنه ويصحاب ومدينة أستولي الأنصار ويصحاب باتاسا أباب دميا نبي صلى الله عليه وسلم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم. نبي يتوغرز صلى الله عليه وسلم singo muntu ayita maso go muntu asala amanye zambi lyafuna singa bakulaga ko bulazi ku zambi lyofuna lau ya alam almaru singa amanya ayita maso go muntu asala ebunene bwe zambi madha alayhi min alifm alifm yani adhamb nibali kulaga ko lakana alayhi ayaqifu 40 chandi bade chimmalira okuyimirira nalinda omuntu oyo okumala okusaala 40. Qala Abu Nadhir, omu ku basahaba ayitibwa Abu Nadhir yagamba nti simanyi oba bali bategeeza 40 sana myaka 40 oba shahar oba myezi 40 oba usbu oba weeks 40 oba naku 40 amakulu kyonna oba myaka 40 oba weeks 40 oba myezi singa bakulaga ku zambi lyofuna ng'oyise mu maaso g'omuntu asaala obunene bwalyo wandirinze oba ogenda kukumirawo myezi 40 ogandi kanyimirirewa myezi 40 naye nga sietantadde kuyingirira zambi eryo niyo obuzibu buliwo situmanyi ky'ova olaba kiri ize kiri simple okuyita mu maaso g'omuntu asaala ng'okitegedde nti asaala n'okitwala simple n'oyitawo songa kya kabenje zambi nene nnyo lwaki omufuukira shaitan omubuza abuza ebirowoozo omukyankalanya omujja kulayini omuntu owokukyankalanya amangu ye muntu ali mu sala jukira nti shaitan tiyagala ofune concentration mu sala eba tekola eyagala ekutabule tabule ebirowoozo ekulemesa kati ate bwefuna agiyambako olwo ne gujabagira olaba ne watu wali ayiseewo era ebirowoozo bibeera biddamuno biddamuli biddamuno bwatunda bwagula mu katale bwawasa bwayogereza akawala keyalabye mu swala hatta nebyerabidde singa adde ayina byanoonya nga yabyerabidde oluyingira eswala ngajjukira nti ewedde essunzo kiri mu kafo bwe kati kale wedda nkinoonya shaitan kati rekati nayo mufugira shaitani yakubiri shayatinul jinni wal ins Allah tugamba mu Qur'an shayatin ebintu ebikema abantu nebibajja mu layini bibira mu majinni olusi mu bantu jamu hadith an abi juhaimin ibn al harith ibn simmati al ansari radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه لكان أن يقف 40 خيرا له جيجان دي سنزوك بيشنون جيجاتي وكسينغو كويتا مماسو غاسالة حديثين سوسي مريانغو كنو إلا كانت شبينيو era ofuna ezambi ddene singa kakutanda n'oyita mu maaso g'omuntu ng'ali mu ssala qala abu nadhri
لا أدري قال أربعين يوما أو شهرا أو سنة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان نعم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى أحدكم بين شيء يستره فأراد أحد أن يجتازه فليدفع فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان أصحاب مللا أيتبا أبي سعيد الخدري سعد بن مالك بن سنان ومخدري مدوميزي مدوميزي بن نبي صلى الله عليه وسلم أبامجي سعد أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أتقام بس أبي سعيد الخدري أمن يقع قبزال سعد بن مالك بن سنان بس أدي بانجي مؤمة بس أدي باويراكو والينغا باتان نيابا بيدي بجينو تنا سعد بن أبي وقاص سعد بن أبي وقاص سويوي مكة من السابقين الأولين في الإسلام يومك باسكو قتل الشهادة إكومي سعد بن أبي وقاص يا كل دابون نبى سعد بننا منيني مكوكو نف بمتانغ سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه يروالا ناتوكا نوكو راما سعد بن أبي وقاص يالكو كسو يوني سمو غبا مات إرابا ميراث مفجر وغا نيو يبقو بيا سعد محديثي مغبا مات يومفو يالي مغغا مفوند لأينا كانا كوالا كمو Ulade ni mumteka kutaka. Na alaba sayi nizo nanti agenda. Na atumia mukamawe, sallallahu alayhi wa sallama, aji amuramiri. Na binayi taba sahaba bakulu, Abubakar, Umar, Umar, kirako, radhi Allahu anhu jamia. Nina biyatia, ngalaba jeno awedeo. Ngabode yoneis, si mudumi zoli na mige. Katisa alibuna biwa kasi, رضي الله عنه نال بانجا ينم مالي نينجا ينوم وانوم نغانت يا رسول الله أماني دي ذو مال دي مساجة والسنت ذو مال أتن ناك ورقم إما لي ينكا جندا جيكورا موجي كان قوات 70% جوي أما موالو أنغاسكازي 30% نبنا غانت ندى لا Namuga antikali kamba we nisf 50%. Umme tuwale 50%. Mwala wanga tuwale 50%. Nebinaga antula. Nagdamu namuga antikali kamba we thuluthu. Amakulu 30%. Mwala wanga tuwale 70%. Nebinaga antika thuluthu. Wa thuluthu kati. Tuwe 30%. Nere na yonji ingi. Neche unisa ya wona. Habari watu dao wana ni bamusoke magombe. Yaona na dao, na adumila na maji, na binafa sallallahu alayhi wa sallam. Abakar na kuatamu, nafa. Umaru na kuatamu, nafa. Sumani na kuatamu, nafa. Nga Saadi ibn Abi Waqqas, atemi ya burungi, atesi gamanti ya lwala na akomayo, kati yalia ukundiri. Nga mulwanyi. Iranga adumira. Eno kiso ime choku higa. Kuhinzo kutaba mundo nga agenda. Kuma batambula mwe mugenda. Kukati, hirite chari muntu. Tutatu sendu mtu nula kumuna fiteri muntu. Anya gente. Usono muso kajo. Hira tubira vye kwa nimumu vika, nimumu sibula, nimumu kola viki. Ni mwenye mizawa na mwe kumuziki ti. Tufina genze yu ni mwela ambula na sayo na mwili ndema ulile. Habamu ni watu kateka ni sente. Sigende ili antonde. Kukure kila maiti. Ni watu soka yu.
سعد بن أبي وقاص يري علامة نيجي لما نشين النبي ناشي جوليدا صلى الله عليه وسلم نشوان ديك واني ميريم نكتوت سماكو أباري واتوداو بامسوكاي أتبا سعد بن أبي وقاص سعد بن مالك بن سنان الخضري أو بابيدي ومن مدينة يه سعد بن مالك بن سنان الخضري بتولينا وان محدث وليو سعد بن عبادة ويمنا مدينة نسعد بن عبادة نسعد بن معاذ أبو سيبانا نيبو نبالي بامبالا غالي بابي سعد بن معاذ سعد بن عبادة بايامبكو النبي صلى الله عليه وسلم وقونزا بانتو بمدينة بالي باكلان ليداز بومبيري دينا بلومينا كلان جاء كلين بيرا ngenda basi gire kifananyi singa omuzungu ajja wano ngalina kyagala okuyisawo mu Buganda Kingdom n'agenda ewa Ssaabasajja n'akigula n'akisiima waliwo addayo okwogera Ssaabasajja yakoze eki esiimye bwabaawo n'agenda ekyabazinga naye n'amumatiza n'akigula n'obagabuge nti yakyakoba lasi kati nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yatuuka mu Madiina nakwata abaami abo babiri Saadi bin Ubada ne Saadi bin Muadh ne bagula mishoni ya la ilaha illallah balagira bulagizi kirani zaabo bas nkugambibwa mu Buganda ngwera kuyisa we ekintu kyonna bikwata oyo omwami kasita sima ganti yali yasiimye kati yenna agezaako kijemera oyagala kujemera tebamulaba mu kamuuyo oyagala kutukola ki kati abantu abo Saadi bin Muadh Saadi bin Ubada radiyallahu anhuma bannamadina bombiriri bayambako nabbi sallallahu alayhi wasallama ku mission ye eyokusumisa la ilaha illallah kubanga ezo kirani biri yali azimaze nga bonna bali mugongo gwe kubanga abazikulira era amaze obakola ki obafuna kati ya basaadi bonno ino bamanya abavuka bawula ba mipiira oyo wakira bugundi abajindi eh afanaga ina manya no wakira bugundi ne yatoli yemu wejindi mu club yejindi so ina ne red card satu wale bavuka bogere mipiira nge bakuba yirimu yandi badi mufti nga tankule mipiira eyo no ganche ubongo bwonna amanya gogo ne bisere byo na singa badda bitadde muyirimu kandi bwe tubona abo nafu yendi badda tuyamba kutudira mu bibuzo byaffe kubanga omubuuza ekibuzo kimu ku mupiira n'addamu nga munaana nibyo tamubuuziza ne penalty ziyakakuba azimanyi ziyakuba ebweru nize baakwata n'ezaanywa kati Saadi bin Abi Waqqas Saadi bin Sinan bin Malik al-Khudri betulina wano nga tuyigiriza hadithi نيو حديث يوكبيري مباب المرور بين يدي المصل إرغانتي آتيك يوم كونو يلامبي إذا صلى أحدكم بين شيء يستره سنغو ممم واسهل غالامبي واكما بين شيء يستره نتدي الستير فأراد أحد أن يجتازه يوابا يقلو سلاو يلامبي تكريتولي okuva wano mpaka wano nkozesaawo ne waba wayagala okuyita mu teritore ennambe faliyadifa mutereyo omukolo fa in aba singa omutereyo omukolo n'asigala ng'akyajja faliyukatiruhu osharye kukiza omulwanyisa naye sookula n'okwekasuka engumi n'etteke okwongeramu amaanyi omulaga nti wano ogattako omukono ogwokubiri n'okuushinga so si alkitaal olutalo lwennyini engumi ne zivaayo n'oli naye n'afunya nedda kubanga eba tikyali sala faliyadfa fa innama huwa shaitaan nabbi naawa n'ensonga lwaki akukkiriza omulwanyisa omulazi omukono nti nsalirawo n'agaana n'asigala ng'ajja teekako ogwokubiri omuzeeyo aba afuse shaitaan nga bwe twalabye nti shaitaan min aljinni wal ins ebeera mu majinni
nemufa abantu kati yabafuse shaitani yombantu naye ekyo kyokuteeka yomukono kiri kuyalambye ngaagenda okutandika okusaala kubanga nabi atugambye sallallahu alaihi wasallam baina shay'in yasturu ngaataddeyo ekiraga waakoma era nabi sallallahu alaihi wasallam yiti yasala nga sala nga talambye kuba ya sunna kuba ya farada hatta ne yabeeranga mu safaali nga bali mu ddungu tusoma nti thumma rukizat lahu hanaza bamusimbiranga omuti mutaka ogulamba waakoma nti kati wanonsalirako n'eddungu olimanya ani agenda okujja kwite maaso muliyo babiri basatu naye nga yeti yasaalanga nga talina bulambe eddungu teri kibugo bapaaka saa yonna baliwo bakuyita mu maaso yalambanga sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi ezijja nti thumma rukizat lahu anaza ebamusimbira omutima ttaka ogulamba nti abagenda kusaalira sallallahu alaihi wasallam kati hadithi eno erimu ebyokuyiga bisatu ekisookera ddala bwobanga ogenda kusaala weka lamba okujjako abali mu salatul jamaa imaamu yalamba ate singa tusaala ne imaamu nga tuli mukyererezi ye imaamu ayina okuba ne sitira oba yidi oba tuli kufiirwa musalidde mu lujja mufune akantu konna akalambe wa imaamu abasigadde sitira ya imaamu etumalira kyabulabe nnyo okusala ne imaamu nga talina sitira imaamu yafune wadde ekifo kigazi kitya nga terikira baza ataganya imaamu afune sitira abasigadde eya imaamu emala ekyo kimu buli otateekawo sitira oba osudde sunna era bwe totateekawo sitira toteekayo mukono baleke bayitewo ate naawe bw'olabanga munnaasala tomuyita mu maaso oli talina sitira kubanga ogenda funa omusango ekyokubiri kyetuyita kyetuyiga mu hadith singa omuntu omulaga sayini nti osaalirawo n'ayagala okuyitawo ng'olina sitira oyongeramu ku maanyi agamulwanyisa lutwali ebuwalabu eyo emabegakawo nga tukyasoma waliwo ekikondo ekyabaluka mu masigidi ku somero twali tusomera sinza kukyerabira kyali mabega musikiti gwa yunivasity munene naye nga ali mu senego twali tuli mu salatul asiri n'ayimuka okujjuza ne wabaawo munnaffe mubeeru najja n'amuyita mu maaso n'amuterayo omukono n'agukuba oluyi bwati n'agusa wansi ng'ayagala kuyitawo kati abaggwayo onnamukwata ekkanzu n'amusika n'amuzaayo eri naye abasenego mbamanyi baba basajja bawanvu ddala amaanyi ge yakozesa yalinga akuttawo akasefuliya n'okakasuka eri n'agenda mu maaso n'eswala oli bwe yayimukayo n'amusala ng'ali ku sujuudu n'amusimba tteke naye n'agwa eri katoli n'ava mu swala mu nsi ezifaanagana bwe zityo oba balukawo olutalo lwa lwa kala buli avaayo adda ku kala ye gy'ataasa oba ova Malawi tebikukwatako gwe buli mweru kuba naye twatandika okwekuba nga situmanyi naki kigenda maaso omuzikiti ne gufunda ne tugufulumamu ne tugenda ebweru kaakati nga wakava mu masigiri waliwo kuliya gyebali bazimbawo nga kuliyatul hadith bali bazimbira bulooka empya nga bumanyi sayiti ebaako matiriyo mitayimbwa mitititi misumaali bibulooka mayinja awo ne lusuka police university bane police n'ebyetabamu nga tisobola ne baleeteyo wabweru neeremwa kyava ku levo kyo kyakitandikira nga n'abali mu bisulo nga tebategedde oba oli awo ne bakusanga ng'oli muddugavu nga bakukuba bukubi ng'obuuza bano bankubira ki kumbi bo bava eri ku muziki tewali oluki olutalo balinga enswera enkubeko ne polisi eweeru nejja polisi yennyini eyeggwanga n'eremwa ne bayita reditop eyiro editop bwe yajja buli kimu nekidda mu nteeko oba basajja babaliisa nnumbo bakiki kasita baaleeta abo
kuba kusiba kutwala mukomera kuba kusiba kutwala mukomera nenga ne batubuza mukubaganira ki situmanyi oluvannyuma bagenda okuddayo ku kamera naki ng'olutalo lwaba kantu katono nga omanyi ziri ensi kamera zibaawo kyatandikiddewa paka ebaazuula nti kuyita mu maaso gakolaki gaasaala mwemwava olutalo olwa kala naye wano tubinyumiza mu budde bufunda abaali kwasirire katuli mu isola tuleisha kutuluza nti katika mbyogedda obiwedde twatandika ku asiri aredi tope byajja nga tugenda tumaze magaribi nga ye magaribi esaalika ndi omu nga tusala ya lutalo abagize wafunyewali wonna omugwira ku mweru oba sina muwarabu babwa bamwe mukube nabo kubanga nabo bagwa kuwamwe bamukola ki niyo okubuuza ensonga nga just babul mururu baina yadai musa era babiri ne babalondamu ne babasigaza abalala ne bagenda nga babata bafunye ebisago ne bajjanjabwa olutalo lwa kala lubi nnyo bali batekawo emipiira egya kala ne bagiwera nga tegusola kugwa University Madina agaa nti mwe abaddugafu mulonde ya first class abasambi b'omupiira balungi nammwe abeeru mweru ndimu mawanika magatte tegugwa paka omukulu ye university agaa nti kisiddamu okuwulira mupiira gwa kala mwetabike tabike beeru baddugafu musambi so si enu baddugafu enugwe tufuna bakazulitiz bangi nga tegugwa abeeyo tebakkiriza nti mubasinga ng'omunaigeria agandika buno bukubaani buno nga tegusobola kugwa tegwaggwako n'olunaku n'olumu paka e baguwera teri kuddayo kweronda nga bano baddugavu bokka bano beeru twagala ttiimu ng'eri mixed abeeru n'abaddugavu neeno naye ebyo by'okukoza mbu eno baddugavu eno beeru ne bazijjawo nga ambyulensi mugenda okuguza nnyo ambyulensi nga ttaano nga ziri awo nga tekunatandika ambulensi ngezi kubanga dakiika ttaano ezisooka nga mulina bulwadde nga basatu ate ziri zagenzi tezirinadda ate waliwo omulala paka ebaatula olukiiko nibagaa nti tekijja kusoboka kakati ekisa negira banagange nga yava mu kuyita mu maaso gaki gaasaala so nga obusiraamu tebukkiriza kuyita mu maaso ga muntu ng'asaala kaakati wano waliwo embaga omuntu agenda najja nasaala nga waliwo asaala n'ateekawo akatambaala n'ayitawo ate n'akajjawo oba essimu oba laputoopu oba kiki kyo ate kyebagala kyoba okoze kutaataganya asaala kubanga bw'osulawo essimu oba emodo kyeyi kandabe olwoba omugasiza bw'oteekawo laputoopu agala kumanya kikaaki akatambala nga kaaguba omuntu owobuvunanyizibwa banakatambala toteekawo kubanga kikkirizibwa singa osanga omuntu ng'asaala nga tiyataddewo bulambe n'omupimirako gwe n'omupimirako singa watulina walala wakuyita n'omupimirako kubanga tayinza kusaala kitundutundu kiwanvu mpaka eri naye buli oteekawo oba otaataganya ye birowoozo bye era kyekimu n'okuba nga tuli mu layini mu sala ngaesala egenda mu maaso ne wabaawo ebintu ebiva mu nsawo ne biyiika awo bijewo bitaataganya oba bitambuliso byo oba ndaga muntu obutonde bw'omwana adamu ayagala okusomaasoma bamuzala mwaka ki bulijjo ndabanga musinga obukulu kumba nsinga kaadi zo zaabo simanyi nkola mu mumeme ayagala kumanya posti gy'oliko ne bwe ziba ssente kubanga gw'oliraanye tumanyi ayinza okuba noonya 12 za kikomando gwegwe gyoyiwa 300 awo era asalaga nti ife tufa njala bano sente balina bweziti ezenkanidde bwano oba bwe mmala eswala mumutomere toteeka kantu konna mu maaso awo nga tusaala musolatul jamaa kubanga akuliraanye omutaataaganye ate ye abamu bajja asuka kuteekawo simu ya bbeeyi n'agiteekaawo bwobanga by'olina mu nsawo tebisobola kujyamu ng'osaala funayo ekiveera oteekewo ekiveera kya bulaaka
oba kipepa baga bino ebyaffe byetumanyi bipepa ebibiri kakikaki oyo tuteeka omwotega naye kasita kubaako ebigambo ebiyinza okusomebwa tondi omwanadamu ng'ali mu sala shaitaani emuba bubi nnyo nnyo aluzinge focus ku sala adde kubiriranya bwe ziba sente ziyolewo zize mu nsawo ziyolewo zifuna woziteeka okusinga okutaataaganya esola ya munno ku kiyama gyakikubanja damu hadithi عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا صلى أحدكم إلى شيء يستره من الناس فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفعه فإن أبى فليقاتله فإنما هو شيطان عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال أقبلت راكبا على حمار أتان وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت فأرسلت الأتان ترتاع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي أحد ابن عباس رضي الله عنه عبد الله ابن عباس مغاندا والنبي صلى الله عليه وسلم نبا تاتا بابو سوسي دايركت كبا النبي تاينا مغاندا ويدالي دايركت baganda bibo naba batata bato ba anko gundi yiba muzaraika Abdullah ibn Abbas yumukwa sahaba bato atugamba atunyumiza lumu bali muhijja ne nabbi sallallahu alaihi wasallam ngabali mina mina lusenyi charo ibnuku byali bebeyi mushariya almashahir almuqaddasa ebifo mutega sharia nga bigulumizibwa kekalo kebaita emina era bahaji jibagumba okole mikolo gya hijja jonna emina muswedala na kumukaga dungu sulambu tenti tenti wabu abasuze wabweru wawo kulubalaza balaza yemina lwakuba alistabo ni nyo mina okubula kunji wafanagana lwe lisenyi lwebaita mina abana akola hijja emikolo gya hijja bwe gituuka gye bagumba ebanga baraks gye musula ne mugende mu lusenyu arafa ne mukola emikolo gya arafa ne muddayo emina ne musulayo ne mugende ne mukuba ebiwaji ne muddayo emina ne musulayo ne mugende ne mutula kaaba mugende ne safa ne maru ne muddayo emina ne musula gye mugumba era kiri haramu butasulayo naye nga woteri mwazisa sula gye ziri mulimu baga zammwe naki abagala kusula mu ddungu nekati mirembe gino mina bamukola at least nefe twagenda yo mu 2000 Allahu akbar nga kikomando kyenyini nekati waliyo tent kumpiziringa maka mulimu nezi AC mulimu na kafaliso kujo linga tweba kwa wansi wansi muhijja za mwezi gina kuba mwechi echi ubiza chigaga mwenzibu mulimu n'obufaliso kuliko nebiro olit oyemina kati ibn Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu atuletede hadith eno hadithi yeeraga nti sitira ya imamu etumalira yayingira emina Abdullah ibn Abbas ngavuga himarun atan himaru ye donki endogoyi atan ye nkazi himaru kikozesebwa kungami kundogo hiyo na ne atan yebere enkazi yajja vuga donki endogoyi enkyala nalabanga okwetoloola emabega eri abasaze baali bangi nga tajja kusanga swala na crossing amulayini wakati nga parking y'ensolo eri saidi yeri nayita mulayini niwe amaloziyitamu najjuka nti ha kuyita mu maaso g'omuntu asaala sifudde nze
ekyokubiri mpisemu na donki endogo yukira nti endogo yi bimu kubite sala kwekuyita maso bweyamalako nata donki egende efuna ebyokulya eri muzinaze wali parking neyegata kusala naye falamu yunkiri aleya ahad esulabu yagwa teri yanyega nali manyi bagenda kunenya ni wakadi nahazitu al-ihtilamu yani wakadi karabtu al-bologu yali atuse miaka nga abuze yu katono ukwero uterira wakadi nahazitu al-ihtilamu amakulu yali muto ni inga anatilo kuingiri miaka jechikulu amakulu nga matika sheria gata nisigana katilo muku ata kuwango muto tafunano katihadithi ilaga nti sitira imamu jata deyo fabasi gade tumalira fabasi gade kulachi tumalira hata tuchima jomuchara wakuita maso odamu sara niisi ngatu wa musara tulu jamaa atiti tudamu kuwanga sitira ya imamu ya kulachi imara mbabu ya kuita maso wafibao dhodiwa ya nziru gafu odamu sara nisi nga eita munga tulimu jama nga teise maso ga imamu titudamu bweto ne ndogoi wange ndogoi ya eita mulai famararu tubaina baadhi safi nipita maso ga lai niemu kuzibale nizibali basimbi katini shiba anti sitira ya imamu chikuru nisi ngo ya eita maso ga imamu surayu natuwa yetu jidamu wabu mchala na eita maso ga imamu sura yu natujiddamu obe mbwa enziru gafu lwache bintu ebyo bisatu bitte sura ekisoke mbwa enziru gafu shaytan kama thabata anhu sallallahu alayhi wa sallama annahu qal ukutulu al-kalibul aswad mbwa enziru gafu mujitte nga fa innama huwa shaytan kubanga sitani lwaki mbu enziru gavuna byajiita shaitan shaitan Allah yajitonda ngisulo kwechusa ni mubi wechusiza mchifana nchembwa eba mulanje eyo ya black kasita yechusiza mchifana nchembwa eba mulanje eyo ya black nesibuli mbu enziru gavunti shaitan kubanga mwizu kwanga muwangala na yowa naibanga ya black kubanga kuma famu ya naiba mwijimanyi ya black nero bojigu ikilizo volumu nabia tuganti shaitan kwanga ma shaitan Allah ya gakola nga gasolo kwechusa marra muntu walusi muntu walusi nsolo walusi musota atiba malayika naba kola nga noba solo kwechusa na yu wechusiza mchifana nyechi binadamu kwanga yewe beyi bubu malayika tiba chukia mumusota mugonya mungo bubu chukia mchifana nyecha binadamu kwanga chichitonde chisingachi ebe atefena tukola nga tetuchuka ifena tukola nga tetuchuka kwanga fetuli bakitibwa ukwechusa chusa si kirungi alino jira mukakapa nibabuza niyo nti haji gundi kiateye kapa fena tukola nga sikola ki tetwechusa chusa olwekitibwa wala qad karramna bani adam natondo mwana adam ne mukola nga wakitibwa niyo yeteye chusa mwenga tebanda bazala wano mchinana mwemwe etano chinana mukaga ha embaga yali wano embaga yali wano chinana mwetano chinana mukaga soma pi wano Museveni arusi ajira bamunonya naba itakao nga kakapa chinana mwesatu zinjukira bina wudi tanga mwanti awo naka ntinga bajjanga bamunonya ninga kakapa kibasanza nga yabadde ki tumala kugenda kusomera kugenda nti muntu akyuka abadde kabenga yakulire mwanda zone ze dunia Allah yamukola nga takola ki okwechusa chusa si kirungi kyala tugana omukyala okuyita gafenga tusala obutonde bw'omwana yatondebwa nga yiika mangu nga labye omukyala ebirozo biyinza okugenda ku kitonde ekyo ekibuzo nekijja ne ku mama wange kati mama wange nga
mutima gulagawo ne muwala wange noweka gwe nineeka byonna byonna obusiraamu bwabisiba lumu nga wajja kubawo obugayaavu oyampiseko tumuyita sister kubanga gundi wa gundi yamuzaala nankani alaika sister wange oyo ne basibawo lumu wajja kubawo okwekwasa kwasa senga wakkojja w'egindi oli yazaala omuwala oyo muyinako oluganda byonna nabisibamu anti binadamu mumanyi tatadde mumagezi asula atudde yabigasegasaawo n'amuyisa kati yugenti nesola tetujeetaaga nnyo ate esola mbadde njimaze ate gyenjiddemu nga munoonyeza oluganda nga nti weminako oluganda oyo ani gweza mu double work tetulinayo sola gye bayita double work kubanga buli wosala esola ne wabawo obuzibu n'ogyogiddamu ofuna esola ezi eba double work eyo obadde osala n'ogyojjukira nti engoye temuli buzu n'ogibamu eyo yennyini ofuna empeera neri gyogenda okuddamu n'ofuna ki eyo eba double work tetuna kye bayita double work bwe ziba sente ngoga nti bampadde data temunyongera nti nsaala kufuna dabo bampadde etaanu gyange temunyongera ani ayinza okyogera yeyanza buki bweyanza ate yo himar donki najis nkyafu era teriibwa nyama yaayo katumala okufuna okwaziina inshallahu taala على حمار أتان حمار أتان يندقوي إن شاء الله وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام ناهزت الاحتلام يعني أبت البلوغ يلي أسنبر الدوكير وتريرا مكولو يلي أتنا كوكولا فوق منت مكولو ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بناس بمنا mina tuwali bisenge baiti batiwabangawo kyabanga kyererezi nga bwe mbagambye mina mikolo kifo kya mikolo gya hijja lusenyi kyererezi ate tekiri mbatuuze nti bali amasomero bazi woteri kyategekebwa nga kya mikolo bwe mikolo bwe giggwa kibeera kikalu mpaka mwaka oguliddako mina arafa muzidalifa jamarat ebyo bifo biba bikalu ebeeramu
mikolo jaba hajj. Naam. Famaraltu baina yaday ba'dhi safi fanazaltu fa'arsaltu al-atana tarta'u. Fa'arsaltu al-atana tarta'u. Insulini njita egende efine byokulya. Wa dakhaltu fi safi wa lam yumkin dhalika alayya ahadun. Yalo zanti solabu yenibu kwa wakenda mune nyabuka jangu. Mwizo tofu giri nsulu mulayini. Teba mune nya kubanga bariba manyinti ayise mulayini za mabega ezita kosebwa. Kutuwa tusala salatulu jamaa imamu sitira yetu malira. Fina basi gadini batu itamu. Abasi gadini batu itamu tewalibu zibu. Kubanga ya imamu yetu malira. Kujia konga ayise mumasuga imamu. Au fina tujidamu. Naamu. عن عائشة رضي الله وكجا كون غايس ماسوغا امام مبين بيت الصلاة بتوالا بيينغي ندوغوي نيمبو انستوغافو نومچا غايس ماسوغا امام توبا توجيدام اتي اكتالي ايكي وابا مساجا منف غايس ماسو غا امام يي افنو مسا كوانغا امام يتبا مويتام اباسي قدبو نسلو با يتام era chola ba singo mtu ajukira ntaina uzu aita mulayini ngatusala na agenda kubanga sitira ya imamu etumalira hatta muliwaye zimu nabi sallallahu alaihi wasallam kubatafuna nga sitira khaffa kubanga omusitale kwansi mu musenyi ne chigere bwati nalamba wakoma nabi alinga atamu okusala nga tiwali sitira kakati wanonga sunayo kweyongera yo bishibye twinzo kuzisanga sitira size nabi yalagira sallallahu alaihi wasallam kina kwesebwa nga sitira kino kuba ne size nga ya muakhirur rahmi muakhirur rahli muakhirur rahli ke katebe akabira ku nsoro insole ezo olusi bajitula ku live ku bode kuba ka katebe kayo ne kabangere ntebe yegali ntebe yegali yakulanga e muntu omunene nnyo nakalinza kati nibona atula ku size eji emu ebe bangala bulungi kajenge elya midene bweriti akatebe kasigala keiko kati ne nsulo bwifanana akatebe kayo tekaba kanene niye bonna bajje bakajako tebajitula ko live kisobo ko jitula ko live naye tekikubirizibwa ngono jivuga ate nsulo eyo tevuge kabajaman gulaba basajja ku TV nga jitudeka avuga ni baganti nsolo yiyo genda kaduka kali ogule ekipa sodo okumewo wano tosobola kubanga yote manji olaga tumanyi stedingi tumanyi muliro na breki bya kusoma nebyo nabiri kaguwako byonna webirya baganti genda kuduka lili ogule ekipa sodo eji okumewo hisanu yiyo hisani nsolo linyibwako abantu ina manya manji ogwo mulimu hisanu ganti hiyo vuga tuwa hini seka chiti ya muhingize dungwe misinde oba ya linya kumulido oba chichi audit abali bajima njini bajira gira mulimi ruazo nesiba ne mkumia unge tambula mkola mkola ne ya liye ingide dungu ya kwege ndrezo jitabange yokusaga ne tevu ugeika kubanga ino umuliro ina break ina steering no umuliro bagupima kati speed njagala bweti kati njagala bweti oyinzo simbulira mu kinana yo nsoro kyo kigamba kyekola bo simbulira mu kinana ngetandika ne nkukaka santi bo simbulira mu kinana wenyine autova ugwe ye genda bweti gwenogwa kale nsoro tevugika kyole banabi akwiza nyuzi iga sallallahu alaihi wasallam kubanga yo yenyini ina kyechusa ku bwongo bwo n'omubiri gwo gwenyini obera physically fit noba mulamu bulungi na Aisha radhiyallahu anha qalat kuntu anamu baina yaday rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa rijlaya fi qiblatihi fa idha sajada ghamazani fa qabattu rijlaya وَإِذَا قَامَ بَسَطْتُهُمَا وَالْبُيُوتُ يَوْمَئِذٍ لَيْسَ فِيهَا مَصَابِيحَ ماما وأمين ومكوى ماما بأمة عائشة
بنت أبي بكر الصديق مولاو أبو بكر الصديق رضي الله عنهما أتنغى مشالوا النبي صلى الله عليه وسلم أتوليت ديبيمو كبسولو كولا سيتيرا ديبيمو كبسولو كولا سيتيرا مشالوا ووي كاسولو جيكو سيبا نتا موفينغا نالي مفوشم نومو توسولو كولا سيتيرا نينزولو نينزولو كولا سيتيرا نيمبوا إتشسينغي نوم شارة كسر مش فتيم توزيو موفينغا نوم متوين سكبا منا أو نجوم ويا توزيو ريمو غامبا تيروس لا سلاما يايا كيلو نانغي تري وانو توكا بيناكو نيبو سماكو بيجامو يا رسول الله سلاما وجاتي غانتي في تري بابيريونياز sara keshiro ngakayumba kaweka funda webasula wasalira wagenda kusujudu ngomichara ino kuja webigiri afune wasomutwe fetuka bacho kwafu ngakwega lokusara ogenda mu sitting room yinga nya bisadde yo ngawaya gade kusalo ina garage wena sitting room wena dining room waliyo simanjiki waliyo library waliyo guest wing eri yoteri yasuzeyo ni afdalul khalq sallallahu ngabagala kusala keshiro eno kujja webigere afune juke yibo yayimuka ngo kusoma Qur'an nga arwayo jokawe wunye wama fi sabih ala mayumba wal buyut yawma idhin ليس فيها مصابيح برا يدي اكنا سيدي صلى الله ويو يا صلاة الليل غاد سونو واتو ني غاتا تاغانيا بيباسي زيدي مملا يا ومشاره يباساو او مودي علي موترو سو سين فغلا كويبا كاكو ونا سالي اكيرو اتاتو ليكانيلا اه ngasuma ayazi wasangiza jahannama nasume duwezi kungize mujahannama na akaba byakabye wasangize jana nasabe duwa ninga yibasa utamuulira twifena riwaye zimuziganti yagananga nokumuruse tala ajate ataganya bibasa bali bagala kumula konze ne bizibu byanga anya ine bizibu anya ine bizibu sallallahu alaihi wasallam ngabi jawe na zambi cho naye Aisha tulaga ati nabi sallallahu alaihi wasallam yasalanga nganze niba semasoge weyagalanga okugenda kusujudu ngansindike ebigere faqabtu nembisikabone bivao weyadanga yokusoma nganze nkowa nganze mu bigolola nganga ili alwayi ekyokwiga ekiri mu hadithi ekisookera ddala nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah teyamugulira wo dduniya eno ngaffe bwagituguliddewo naye teyatoma ye ate teyamugulira wo dduniya teyatoma faatuguliddewo edduniya tutoma wavutuli bubi gavumenti etulabize ennaku gavumenti etusize obwavu kwezi ennyumba mwe tusula eya nabbi ogira sallallahu alaihi wasallam ye bedroom ye masjid ye library ye kiki ye fumbiro byonna esho kuchetriga mu hadith omchara wabanga ali mu kifo kimu wuwo taina buzibwate kasabanga ali mu kifo kiki kimu asobola kubanga sitira kubanga ha isham kasera ko yali sitira ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekyache tuyigamu nti abana asala salatu layiri taina kutataganya banne bali nabo mu nju ha jinga yemuzo kusala layiri buli omwazi okuka samba samba bidomula mazi galwa niwe manya nti haja ala kusala layiri obwana bonna buzukusiza abakyala abakozi sife twakutuma okukola mazambi jamani tetukutuma nko okukola mazambi gofe tuleke tuwumule hatta salafu salihin bwebabanga ngajja kusala keshiro yebaka yete sitese amazige omusalo wanafunye alimekutataganya ba family ye
naye ssebo etala zonna zitaddeko buli lujja lugudde abidomola bisambi esambi ali eri mu ddiiro naye asoma kulani atulekanira kyokka nga ne kulani nfu olit empisa bwobanga osazeo okusalako kiro totataaganya bakoze ki bawumuddeko kujjako ng'oyinamu bwe wakoze nabo puroguramu tujja kuyungako okusala ekiro abo bakoneko baveeyo ekitali ekyo mukama mpolampola wali salafu salihin basalanga layiri zitahajudi zaabwe nga be bali nabo mu nju tebamanyi nakumanya naye wano abali mu nyumba bonna abataataaganya ate ku mulimu n'abanyumiza emba mwaziwulira ekiro nadde nzikusaba okusala ekiro naye mbwa nga zibugula nnyo bakyadde kiki n'abatabadde we abanyumizaako yasadde ki embwa zaadde nyingi wawune mwoka eyaze neepaakinga ate neyesimbula bambuuza wajuulidde otya nadde nsala ebyo bibyo tubinyumya izo ibada ziri wakati wona allahu tabaraka wataala ده من حديث عن عائشة رضي الله عنها قالت عائشة ولو أبو بكر الصديق رضي الله عنهما جلو النبي صلى الله عليه وسلم نعم كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته كنت أنام بين nebakanga maaso ga nabbi amakulu ngaali mu sala warijilaya ng'ebigere byange fi qiblatihi jate eri ekibula wali amagulu ghamazani faqabattu rijlaya ghamazani ngaalika amakulu afune wakola wa idha qama basattuhuma والبيوت يومئذ ngo kusuma ngo pebase gara kwechusa agole ku maguru yalwanga yo bani sallallahu alaihi wasallam ngalwa ko kunonga yeba ko tulote nalandama buyaja kusujudu namako naulira nagaweta nabi sallallahu alaihi wasallam afme wana vunama ngabe tulabye nti nabi sallallahu alaihi wasallam Allah yabagulira wodoni naye yabagulirawo akhira yo akhira bali banagaga mukunonya akhira babiliyoniyas toma ya akhira ebyo byotuba bivaako ebya akhira naye duniya agituguliddewo naye tutoma babanga nabi sallallahu alaihi wasallam asinga ebitonde byonna mu duniya muno ne mu ggulu malaika jibulili bonna bafukamiza sallallahu alaihi wasallam auge makamu ya yasula kubango tuse madina notunira masjidi ye sala fina twalo ya rabbi iyo masjidi wetu de takalie masjidi wetu de takalie bal bashi agazi ya masjidi tibamaranga yo takalie neje bulie jolengere emita yingwa kikomera je kiyita yetakalia nabi sallallahu alaihi wasallam yagula kyalo yagula kyalo tebyali bya umma house musule musende musule musonde musule musonde aa yagula wo yagula wo natokubye bom sonange akachiro twina obwesiti muongere twina obwesiti mulete yagula wo bo kusendeze sallallahu alaihi wasallam na tugulira omuzikiti gwa umma edikota yaffe namala nateka kama kage n'omuzikiti gwe bwe yayongeranga yo mukyalo omulala nga yongera kama kamalala bwe yayongeranga yo mukyalo omulala nga bongera kama kamalala amalala era makaga ishagali gasokera dala ku masjid nekudaka ga sauda nekudaka ga umusalama bwe yayongeranga yo mukyalo nga bongera ki kubanga takalili byamana atugulira limbo era weri ya umma yabizigula yabigula kusenteze era singo gena nofire eyo bakuteka mulimbo jiya kugulira sallallahu alaihi wasallam weri madina bajita albaqi algharqadi yatengo kuzikibwa mu kumulimbo ogo nakati bachazi nacho chalo kiramba kirya tugule byalebe yaina kuna batuze ngatabagana mu mulundinga 100 mtule mwebake
taka lyange zingambi yagule ekyalo kuliko nabaki niye wano olwaleero olyogula ettaka nkuliko abatuuze abajjawo nasaba ebisolo ate abajjawo bubi nnyo nomundu mmere yonna nagitematema n'agubawo abantu n'atikako ente binadamu bannange ente singa binadamu ebbeeyi yibu amulugula ekitundu ekyo kyaliko abaki abatuuze agaa nti wali buzibu mwebake abalunde engamiya balunde nakati ekifo kyo kikyaliwo tekikwatwa kuba nubanzi bataka biki ekyo toyinza kyemalikirako mura butagwayo okuba ttaka lya nabbi sallallahu alaihi wasallam bancyankalanya byapa awo tewakyankalanyizibwa yino kyankalanya ebirala sallallahu twaliko mu bifo ebyo kubanga buli otuka mu bifo ebyo irimu eva mu theory neda mu practicals naam walbuyutu yaumaidhin laisa fiha masabih ennyumba ebiseera ebyo temwabanga misubbaawa masabih kikozesebwa nga bategeeza ettaala masabih kikozesebwa oluusi nga bategeeza munyeenye walaqad zayyanna samaa dunia bimasabih eggulu ly'okunsi naliwunda nemunyeenye agiyise misubbaawa walaqad zayyanna samaa dunia bimasabih egimu ku mirimu gy'emunyeenye kyakwewunda kyeggulu lime kubeera ddaalo ekiro wajaalnaaha rujuuman lishayatin omulimu ogwogwena agutubulira emunyeenye zigukola wawo rujuuman kuzzaayo shayatin ezigenda waggulu ekyo mu suratul muluk yatulaga emirimu ebiri egy'emunyeenye masabih misubbaawa makulu butaala ono labanga obutaala naye ogwo oguntu gunene ogugola emunyeenye emu ekiro eggulibe nga likola ki kuliko oguntuntu naye okulabika bubi nnyo era rujuuma lishayatin ate omulimu omulala emunyeenye ezirina emirimu esatu awo wabinnajimi hum yahtadun omulimu ogwokusatu abantu kutambulirako abatambulanga ekiro malungu eddungu kintu si kintu kyakusaala nga temuli luguudo lwa kolaasi ye lwaki ogenda mu ddungu singa bajjawo oluguudo olugenda e Masaka olwo ne balugirawo dda agaa nti tuyingire ekibira tugenda Masaka mutuukayo kati simanyi gye mudda wunze n'okumaliriza nga gye wavudde ate gyozze kati abatambulanga mu ddungu mu budde obw'ekiro batambuliranga ku munyeenye baabanga baziramba eno yeginti eno yeginti ne mu mayanja nga tiwa najja bino bya campus batambuliranga mu munyeenye kati emunyeenye zirina emirimu esatu awo twezita za kusaala egimu ku kisookerwako kyakwewunda kyaki inna nujuuma khuliqina zinatan lissama nga ibun qahtan watugamba finu niyate kyakwewunda kyaggulu naam qala almusannifu rahimahullah babun jami' barakallahu fik jazakallahu khair naam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum assalam imamu nyingi de muswala nensanga imamu nga aliku tahiyatu esembayo jamaa mbanji sanze obamba sijisanze nabi agamba sallallahu alayhi wa sallama man adraka raka faqad adraka sala bosanga kira kemu kuswale eyo bosanze sala singo sanga era kemu amakulu nga imamu tanaba ku mavivi kubanga era ke bali bantu ogisanze nga imamu tanaga nti samia allahu liman hamida kasi imamu agala samia allahu liman hamida watu sanze raka kati anasanga eswale ya jama singa agwikiza imamu kuraka esembayo nga tanaba ku mavivi oba nga aliku alfatiha oba tanagenda ku mavivi oba yaba sanze raka hata ne juma singa uyingira masjidi kunaku lwejjuma ngaejjuma ebali mu gisaala naye nga imamu tanava ku mavikulaka eyokubiri oba osanze ejjuma
kimayira akeemu nezifuka lya kabiri naye bwava ku mavivi kula akeeyo kubiri nti sami allahu liman hamida gwenolwe kutwegattako ojja salamu dhuhur kubanga tusanze juma wallahu aalam. Imam, wano wetuli enakasero wali wabakyala abasomera wano kati wemba nsala nansala mu maaso eri swala njiddamu bakuyita mu maaso obuddamu essala okujjako ng'ayise mu maaso nga waliwo sitira ng'ayise bali wa sitira eri embwa enzirugavu bweyita ebbali wa sitira eri oba endogoyi neyita ebbali wa sitira eri toddamu naye kasikyayita mu teritole eno obuddamu olaba kugamba mawoddemu ate ng'oleeta bannakasera waliwo yagamba sheikhe nti n'omukyalo wange eweeka lwaki wampita mu maaso esolanyi ekitanina simwinaako obuzibu kyoba kubanga tomwinaako obuzibu singa waali awo ekyamukukimisa ewaabwe n'omuleeta wano lwakuba omwinaku obuki na imaamu kikkirizibwa okusaalira mu lugoye oluliko ebifaananyi nedda okujjako ebifaananyi ng'ejjinja ate ng'oli wekka oba ekifaananyi ky'ennyumba oba emmotoka naye ebifaananyi ebirimu omwoyo nga bimuvinga ng'empologoma ensolo muntu ebinyonyi kikiri haramu ate wadde kuliko ebigambo mu mugongo obozi ate musaatu jama naye tubigaana bigenda tutawanya banna bakulebwa emabega ani nabamu bagula essaati nga kuliko ebigambo nga tamanyi nakye bitegeeza ye nayambala bwambasi nalabako omuntu nga tuli madiina eyo ngaalina tishat kuliko ekigambo I love Jesus naye nga tuli masiri ya nabi sallallahu alaihi wasallam olit I love Jesus ne bajja ne bamubuuza bino byoyambadde obimanyi nti nze saati yandabikira bungi nenjigula bwe bamugamba yajambulamu bamugamba byebitegeeza najambula kugamba nti kambeererewo bwakiti sinza kuddamu kujamba kubanga eddiini gyasoma ndala nekiri kitegeeza biki bweba tumanyi kubisoma obanga waliwo language barrier sooka obuuze banno nti bino bitegeeza ki so sigwe kugula buguzi saati kuliko ebigambo tumanyi kyebitegeeza ebimu biwaana bamataazi babali ababjulizi baabwe nga bibawaana abafiirira church missionary society gwe ng'ogula olit bwekibanga eswala ya jamaa nasangako n'omulenzi nga yambadde esaati kuliko ekigambo allah mu mugongo nga kiri mu lwarabu emusanga mu javas nemuyita nemubuuza ekigambo ekiri ku saati okimanyi tya nembuuza oba ogende emmanju ogijjamu ti ate nga nzijjamu yaaki nemuga kuliko ekigambo nti allah yali saati myufu tishat nemugamba nti bwobanga osobola okgenda buli wofuninamu ekyetaaga okgenda emmanju ojambula awo gisigaze ekitali kyo genda ogitimbe mu ddiiro lyebeera oba mu mmotoka yo toddamu okujambala naye alhamdulillah yantegeera nenziramu nemusanga tuna eddalasa ebusiya nanzijukiza nga nzisimujukira nagamba nti esaati eri gye nali nyambadde n'ogingobya siddangamu kujambala nengamba alhamdulillah yategeera ye yalowooza kigambo kya luwarabu oba yalalowooza kiki na kiri kitya ku musajja nga yasaze omukyala mu maaso ye tayiikayiika ye omusajja takosa swala ya mukyala omusajja yafuna ezzambi ly'okusala mu maaso gwasaala olw'ensonga nti bo abakyala allah yabatonda nga okwegomba kwabwe kukeerewa ate okwaffe kwaluteme lwa liiso kuddukira ku sipiidi ya masanyalaze omwami okwegomba omukyala atemya alwawo ate omukyala okwegomba omwami ye yeetaagamu akaseera olw'ensonga nti ebiyungo ebireeta okuba nga byegombebwa eby'omwami si byangu byakutuukako kulaba ate ey'omukyala kyonna ekiyungo ekimuliko kisobola okuleetera omwami n'akola ki n'amwegomba okuva wano okutuuka ku kulokota wawali omwami ayinza okugomba abakyala munaana omwami ka disitensi ku kafunda asobola okuba nga yeegombye abakyala munaana
ate yo mchala so kutukawo nga yegombe yomu obanga tewali kati bo okwegomba kwabwe kuli slow yindo nga byegomba mu chifige takutali wadde maguru gadi nganko nyogo anai dunia ni Allah atonda favani chola si chunyi na kwagala kwambala mpale nyimpi no jamu banu omusanga nga yamba di mpale nyimpi no gaira bichino chiche tuliko no sasira mwana wabende kuyatwala gwaineka kwanga fistwe fako kulya buli ekino nja kiga bavubuka bato ekitundu ekino okubanga kye kinene ku mubiri gwo obulamu bwo bwonna kye kitundu kino ekyobutuuliro kyokka tokkirizanga ekirala kyonna kiyitako kwe kubeera herife inshallah era yenkola ya salafu salihin ekitundu ekirina okubanga kye kinene ku mubiri gwo kibeera eki kyokozesa okutuula kulusito ebirala bwegezaako kukiyisa lwanagana nayo bikomewo oyo aba asobola okukola obulungi ibaada zonna bwe ŋŋamba zonna abakulu bategedde obwa nasale bulowooza swala zokka nakugenda mukola hijja kyekirina okuba nga kyekinene ebirala birina okuba nga bitono kwekyo kwe kubeera ngaoli mulamu bulungi oli physically fit ne ibaada zonna mu layini za ibaada nga bwe zijja solo zitereeza kati ye omwami okuyita mu maaso g'omukyala ng'omukyala asaala afuna zambi yakumuyitamu naye ye omukyala taddamu sala ye agenda mu maaso nesala ekisembayo obusiraamu bukkiriza omukyala okuyunga ku bukowekoowe babuyungako nabwo kozi obukowekowe bwe buli ku liiso oba waggulu buli ku liiso guno bino bye bisige ekisooka mbadde sikiwulirangako nti babuyungako nabwo sikiwulirangako gyekiri kyo gulunga kikyanoonye beauty kyeikoza abakya atemya bwati simanyi namula yakyo mbadde sikiwulirangako manyi bisige ebyo byeniri haramu okusalako n'okumwako wabarakallahu fikum wajazakumullahu khair tujja kunoonya ennamula yebukowekowe inshallah wiki ejja assalamu alaikum